Omusajja oyo kayogereko. Oli waawo. Naye kantumireko. Eh. Tumira maama wange Maria Goretti Nabukenya e Busenya. Eh. Batuze ndi wewammwe. Busenya wane waffe. Busenya nakifuma. Gamba. Gwate oli wa wali emayangayanga. Ne ntumira ab'omu katale k'Ekibuye mwenna. Eh. Twatumyewo dda nno ffe omulamu ogwaffe. Yes, sir. Gugamba nti nga 5 tulumbe. Era bw'oyita mu katale Ekibuye awo, Eh. owulira buwulizi nga 5 tulumbe e Kajjansi. Tugenda Nga ttaano kuyitayo. tulumbe. Ngenda gamba bakama bange tuyiteko ikoyi. Okay. Omusajja oyo kabuze kubawuliriza. Erinnya ssebo. Amanya Mugerwa Julius, Yes, sir. munnamawulire wa ttiimu. Egwe munnamawulire wa ttiimu. Era nze nina ekizindaalo ekikunga. Aha. Kikeera buli lunaku. Okuva bwe twafuna ebbaluwa, Yes, sir. tutandika okukunga abantu abo. Ye taata. Era nkunga ba Mama Jordan, Mama Namuli mu luggya, Aha. Isima Mumbuti, Aha. abasambi baffe Jona, Aha. Wilson Mayanja, Aha. mwenna mbakunga, munnamawulire wammwe Mugerwa Julius mu katale Ekibuye. Eh. Abakunga mwenna mujje kutwakawandiika Costa 3. Hey! Zamaze dda okusasula ssente. Waliwo omusajja wange awo atunda emyango. Atunda emyango. Ekukubaawo Ekibuye. Omusajja oyo Obaana. waali erinnya lye ndyerabiddemu nga waali. Mumutwale naye alabika Naye alina. ajja kugenda. Omusajja ono kabuze ku bantu. Amanya n'eddoboozi Medical Yogi Kajjansi, naye nga twongera okukunga abantu mwenna ennaku z'omwezi 5 omwezi ogw'omunaana tubeere nga tugenda wali ku St Mary's Stadium e Kitende, tuwagire, tugende mu maaso n'okubeera nga ate tuwagira baganda baffe aba CBS ku fayina ezo ez'amabingwa, naye nga twongera n'okulabula bannaffe ab'Ekibuye nti ffe tetuseka era mujje nga mwesibye 3 2 tezimala, tugenda kubeera nga tubakuba munagadde Ekibuye. Era nyongera ogenda mu maaso n'okunga abawagizi mwenna awo wali eki wali ku St Mary's Stadium, tusiibawo busiibi, tubula kusulawo. Kitegeeza nti mwe ab'Ekibuye muli mu tabbu. Tumira ku mukyala wo. Naye nga nyongera otumira ababoyi bange mwennawo e Kajjansi. Eh. Era mbatumirako awo Katende Joseph, Generali Mikidi, mukama wange mbatumiddeko awo nnyo. Nentumira mukyala wange Aisha anfumira eddigobe. Oyo toyongerako. Nkwagala nnyo era ab'Empologoma mbaagala nnyo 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 nnyo. Wewa. Muzaliro wakabi. Tweyanza. Ntumireko kya? Tumira nnyo omwaka tusegezeyo sekendi 10. Kantumireko abakozi b'omu katale ka Ssaabasajja Kabaka Ekibwe bwenna. Yes, sir. Wilson Mayanja, maneja wange, muwandiisi waffe w'akatale, tukwagala nnyo. Haji Muyomba chairman ne taata wange Kali Kyambadde Siriwo ne mukyala wange Sumaiya Nabulya, nkwagala nnyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Twagala kubaza ne mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mwebale obuwagizi, mwebale kwagala CBS, mwebale kutuwuliriza. Naffe nno tusiimidde ddala. Ate obuzibu bwe tugenda okuba nabwo, tuwagire Kajjansi, tuwagire Kibuye, katugenda kubeera ffe mu buzibu. Mubeera wakati. Baneiba bammwe. Neighbor ba neighbor. Kajjansi Kajjansi neighbor wa kisaawe. Kukuba enduulu. Ate Fatu twagala kubasamba mu abasibe. Fabasi ha munatusobola. Nakulabako wali ng'osamba wali ku Nze ndi nga musamba ne Katwe fanizi gundi awo. Atalo mavaawo. Naye tubasobola.